Tuli ku Ugandan Lifestyle, nze waso Emmanuel Mujeba liko je mukwasaganya katusubire muri bulungi muri mutya buli omu akadde ko wayo Mujeba liko buli omu osinzira abanafa bali mu nseze enjawulo nsubira muri bulungi agamba kyo mukulu kitayimba Robert yes kitayimba Robert Luwaga okuva ku Mansimbi bali nnyo kubanga otugoberera yomu ku bali Uganda batu nnyo babere ku Mansimbi abalaba lifestyle omuli myasinga kale kakati kandangira ku wizo manizo otunyo kubanga na weekend wizo yegase ku Juliana Kanyomozi okubanga ni atusulira weza dempulide kombu ye mwana wizo abiri mu munana abachitufu naye anyway lizo ne chitufu chiri nti abimwogera ko benji nyo ti aina abana bayitirivu nyo nga bo chulira alina abana east and west ulwa maina wa abana asobudde okubanga azala kato mwana agenze no tugamba nti ono yabiri mu munana anyway ebyo si ensonga enkulu ekikulu alina abana ababa zadde Omwaro ya muzadde mchala manikidwa nga Sandra Teta, former Miss We Rwanda. Jukira ono former Miss We Rwanda, uwizo ya mkwana bakamalo kwa ukana nori omwara manikidwa nga ya Sami. Olio mchotala yalinga makage na kwezo, chokani yali akamalo kuzara. Wemalo kuchangana na muko na mfutula na afu na yomchi, omchalo mnala former Miss We Rwanda, manikidwa nga Sandra Teta, ya mchala kati, wayagara currently, ila ya sondo kubanga mzali ya omwana utogeta sofa awe tulio nabaye gase ku mwana mwala Juliana Kanyomozi this week okubanga batekawo ezadde so ye mukuru oyo wizo manizo bwatyo basobodde okubanga azaala omwana congratulations obakati abaana bobo bayitirivu nnyo ensema nyibanji nnyo naye amanyibanji nnyo nga bw'okyulira nga mwana mulenzi wizo manizo yes azadde of course azadde yomu kubayimbi abalina abaana naye tumanyi baana ameka balina batuufu Mbulema yo gelo mwende uwa kujako lalifa unatugamba Ndi ono no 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 webana bange Ii ni inga wagamba inabana Ilaba tadeo